This one another one bigger than the other one, as me told you. So, Rupi, one of Rupi, bwena wakumwana ne mama we na ngamba nti ayagala laba ne momogolera ku mama ate singa na jana nsaba uyo yene muwa aumba nti awasinga ne jajja na janga azunga uyo naleta mugo abakadde musabiriza bichibe mutaliangako ye mwatu berera chi this one abakadde musabiriza bichibe mutaliangako. Ojulira emogolo efuse emogolo neje nkulako nze kati si kya wabonna abamumba kuba mogolo byansuseko emogolo efuse emogolo neje nkulako nze kati si kya wabonna abamumba kuba mogolo ojulira yino Reggae kadongo kamsi kadongo kamumu reggae oh no no kadongo kamumu reggae reggae kadongo kamsi kadongo kamu bwana wakumwana ne mama we na ngamba nti ayagala pull it down ya man nenga cheche umana mama Rupi oli steady ali fit nkwaniza ali kumukutu program chigunda kanyumiro kankola video ne kumukutu wali tuba ku channel ya fe nkola video yes ku start tv program chigunda cho tambla ne kujukiza ku chenda katonze mna na metro fm ato omba ona ku lwa sunday nga nkuletira ifa mbayimbe abatu mfune bana bito na benja ulu so kona kadako subscribing ku YouTube yes eno nkola video kanyumiro ka start tv program chigunda kabao then wali mu woloko so ku chenda katonze mna na metro fm countdown show na ku lwa sunday paka mwenda tuba wao bambita ai makaiko wadabazisa Rupi yes ngangujuki za blood wangu gambote ya samu awagalaji mitundu vio kustela unemugana wangu wa barista coffee school and cafe ya kabinye igiriza abano kuwanti batuwa leweru nebula ya nebisigado kuwange bafuni nemini mwekata Dubai Abu Dhabi nebisigado mmono njiko kunamba ziri yao izo screen mpola so mumbela unakuluwa lero tuba de kumogolo ntubela ne kuunsigo ntubela ne wakava saja banyuma firu yona ya kabinye yenja ule yetendo unakuluwa lero nsinka jibatu zemu long time friend amgana wangu likodi ero bulambu gambati tatu bulambu lista de Rupi nenga cheche no mwana mama ali besti ali fit taina tabu wado tubuzeko tatu chitufu mwana mama mtu boyi noso kanu bulambu kumba nulu wa bulambu ntuba kumisinga nenge nso langa ntuba misinga nenga mba neda kata tati chintu kana ochitegede kakansabule simu bubi tutunulile lockdown yeno kuhisa ita guwa mkuba imbi abaso kukuwa kaji ka lockdown omalo kuwa kaji chida kuchini ere kuisinzira soko tunulira akaji ka lockdown mukutwaliza mukusokira dalamu byona enda soka nebaze katonda okuba nti ngabo okyogedde nti nzo mu kuba kuba akaji lockdown in fact guwa soko kuba okitegeera yimbi abato nebaza mukama olwecho enda soka ne mwe balize echo mubaze nokuba nti ante kaula nsonga Rupi obo tunula mwana wafe Uganda bayimbi banji mwana almost mulimyango ogwo konkona woti agula ono yagula abera muyimbi ebisele bisinga ndala anu wafe machindi okimanyi bulungi katika tonda aba kujje na kutekayo mwana nacho kiba kya kabye bisele bisinga nakakuba neno nya kibaita concentration era kati mbadde mu meditation mu concentration so tutulile okuba akaji kano kakuba ne nsigo bakabasajja banyuma ne tubera ne project ezajja zitambula mpola ezagoberero kwali moyo mu myoyo wakati mu mazi ngalo no limba olala recently kati kitabo yaliko yabadde akyakuba olijita njagale nyake ne simu loe bali nyo bakaita moyo mu myoyo okubye simu ngandi wane simu yaman yenze rikodela kati nokuja ko ne nyimba wezago belera kitabo nyimba nyingi mwana emogoro yeje tutandikide muzo nazo alioko okuba akajikano walio sinzira wano makindi nera neda sebo nali sinzira masaka kintu achija masaka yino tuchikuba na soka nemve machinde ne ngamba kasuke malugendo kulambula kumpeoze masaka ndabe katona na nyamba ne zibera njerufu bulungi nyo ngendo kuve masaka ngate masaka te ekivude masaka te chikoze Kampala nga tabu ne ngamba ai ujiulira ujiulira so tutulile atuja tuotode bakaba saja banyi matu iseme mogoro na ensi anebisigade ensigo bisigadao tumalo kuita mbantu oyambuka mkuambuka kumu bichibi wasinkana chogele nyoto kuambuka kwa aliwo
Nenga nemisanvu mingi humps zili nene zili za suku kubera ko humps enkokola emitego nga mingi nenga jukirebe nabye nawe bilinga tuchali mu lockdown ya man nga tuchali mu lockdown kati era still nga ghetto hustler ntobera ko ne blessings ezenja olo katonda abakuwadde bagamba ne numezala ne mpange sobolo okubika nga katonda yakuwadde mpange ibika ebyaddala okuba akajjako shows zijja abantu batulaga passport ntiko di era agenda kulinyonyonyo ebisigade shows akole bwezeze ezo kulinyonyonyo nte zakolebwa lwa nsonga walwe byali bitateredde bingi isawo yo kurikodera butida ebyali bitateredde byali bingi nyonyonyonyo nga nabamwagalo mweyiza mu nabo bangi nga ona abamwagalo zimusula mu jasinga bagalamu kolerako maulidi kati naye ng'omuntu nga ino okwebusa nga ino okweberera mbagamba ebereramu era neyebereramu ng'omuntu nti buli katonda akwa blessing ey'amaanyi oyina okusuubira n'ebikutomera ebyamaanyi oba ebikulwanyisa ebyamaanyi so nze sina kye natya safu na fear lwa nsonga namanya kyenfunye ekyamaanyi n'ebinebize byamaanyi so I have to settle down, I have to concentrate, I have to get the meditate then terere manye kye ekiddako kye nnina okukola manye ebiseera ebisinga mwana buli ofuna ebikulumba rupie no bamukira ono oyagala ogezaako birwanyisa oyinza okumaliriza nga tokoze eki n'ebiseera ebisinga okudde mabega sometimes kubeera kwesetinga moddako emabega oti ne wesetinga kuba kusinziira okitegeera osobole okwetegereza olabe wajulaga bato gye ŋŋendamu ngisobola oba sigisobola yaman so mu kukuba akajji ashows ezijja ezo towazigendako ani yali manaja ebiseera saina manaja Aina mikwano jange. Ova wenyine omaze okubotola ensekiriza record era buli omu akunoonya okubye nyimba ziise mu bantu ofuna manager amanyikiddwa nga Sipapa akufuna atya? Sipapa samufuna nga manager Sipapa namufuna nga mugagga wange era nagamba abantu nfunye boss wange nfunye omugagga wange okitegeera mu biseera bya lockdown akawogo tewali mogolo tukubaza ku street rupi nga otulaba nga ntambula n'egganga y'abaana machi ndi muno ntuzunga ebigere fenafene nfufu netukuba ebiseera ebisinga kati nga ate okubya oluyimba mwana olisito ino okunoonyamu okukyusamu ku mbeera katonotono okusobola like okukyagazisa n'abakuwagira nti muno omuntu gwe tuwagira waliwo ekikyuka adde nga kigenda mpola na at least is moving okitegeera kati panic eyo ng'okusobola okugikontolinga nga nina okunoonyako wenzira nsooke nkolemu bwe nti nconcentratinge yanafunawo kwegende wa Sipapa kati time netuuka ate nayo nengama kati time yakyo naye waddeko maye buli kintu kibeera ne time yakyo kati time yatuuka neyekyo nayo neekolaki wotunuulira ogende wa Sipapa ono gwe mu kugenda kwe wa Sipapa abakyala nga Serena Butter abakyala nga Brown Sugar bavaayo gwe ogende wa Sipapa bintu ki byofunye wa Sipapa mu bbanga lyobadde ani nze mugende wa Sipapa satunira Serena Butter satunira buki satunira babadde nze nagenda n'ensonga ezange lwa nsonga nabo bwe baali bagendayo b'okuvaayo balina ensonga ezaali z'abatwalayo n'ezaakolaki n'ezaabajjayo kati nange nalina ezange nze nga nze omuntu era nenziwa n'akaseera kazo ne mmanyi ennaku z'omwezi nga weziti omwaka weeguti n'ebbanga weriti wano ŋŋenda kubeerawo oba sijja beerawo ku bibiri yaman ki ekikujje wa Sipapa ono nakulwaliro sijja gamba nti waliwo ensonga ey'amanyi nenja giyita call nti nfuna call okuva mu ghetto mbakyaliba nga baghetto nga ndaba omwoyo gw'obukulembeze gumpita kuzi nze ninayo bakyaliba nga menkulembera si mu bubi nga mbakulembera like nembalaga kye batamanyi sometimes oba nabo nebandaga kye simanyi like nga tukwasaganya ebiseera ebisinga kati bakyali bange baali bamisinga nnyo mwana kati ate jjukira nga ajendi nina okuwaayo time nga teneeno nayo nina okuwaayo time kati ng'ebiseera ebisinga bigatika bibiri olina okufiisaako ekimu wogenda w'omugaga Sipapa nyimba kizi wakolayo ennyimba nyingi projects ezibadde waliwo oluyimba baluyita afoyo waliyo ennyimba nyingi zetubadde tukoze ne producer Daniel ne ba producer abalala tuna laba video wate twala video yo najo koze under Sipapa yeah true to watch yo na dansonga byali mu settings like byali mu setup nganze okola video bokola ekintu kyonna nasoka signinga so waito na signinga contract kitwala kyo kusigninga contract kuba already waliwo province oise wakajoka kubye buli omu ayagala kutwala record era butida kuba nti afuka muyimbi we andi kati ekyali nze sagenda kusigninga contract na company yo nano walo kye baita okunoonya obubudamu nali noonyeza obubudamu katona nanyamba ne bumpeerwa mu kaseera kaka lockdown ku ghetto yuti nga butida kati kaseera ka lockdown ne kagwaundo zola buli kimu bakita kati ebintu byaziramu ne bitambula so you don't have to stay there wo ino kyusa obulamu ebukyuka ensi yo gye kumutambula n'okukyuka naawe ino okuba nga okyuka si birungi ki byofunye wa Sipapa ba Sipapa Entertainment
bingi byenjo kugamba nebyo sijja kugamba mu bulamu bambi bingi sijja kulimba obye mfunye ebinzu chins beans wa tebadde like chins wa tebadde musically nalo byanyambye kongo omuntu olo byanyambye kongo omuntu bambi rupi ebitambula ku street biraga ovude wa sipapanga yaleme doctor kiriza ebiroto bye oba ebiroto byo agwengo omuntu byaino kukolera karupi chenyinzo gamba chiri chimu munsi ya katonda muno teri mwana wa muntu agenda kukolera byo yagala. You get. Era tobeerangawo olaba lwaka mbaka bobi kagamba nti botankulu lutalo nga wesize mikwano jogwe mbanko saside. Most of the times ino tankulu lutalo ngulutankula gwenga gwenze. Sagenda wasipapa kubako byankolera fine. Wayinza okubanga kali nyinza okwana naye nabe nali nsuubira oba n'abantu bibaali basuubira oba n'ebisuubirwa kale bonga boyo basuubira nene katonda naye abeera n'entegekaze. Ntifetuwe la nintege kaze afene ni katonda na yabira nintege kaze. Ntisigenda beira au basu wa kubira unenga mantingenda kwe sigama kumwana umu ntu wa maride bulichimwa mpe bulichenja gala. No. Have to keep working nga wensabane katonda just anjeruli lekubo. I don't have to stay there just in one place nga sina chenkola. Nzendimu imbi rupi ochimanyi bulunji na kubira kustage nga nyimba. Ochitege na ze siri tycoon, siri boss man, ntingenda beira mchibuga nga mvimba. Ninakuwa mchibuga nga nyimba. Kati mukama abampa ddo mukira ne mvimba ko ne ba bossman ate sina chifula kya rubirira nti bulisanze nakuwa mira mu kibuga nga mvimba na ba bossman rasonga siri mu vimbi nze ndi muyimbi nje atunde bichichi byote nyumiriza kuba wasipapa kuba bibichi byo walabayo kale bitali birungi bitakolera maya bisere bisinga e ebintu ebirungi bileta kamwenyu mwenyu kumata mate ebintu ebitali birungi bisere bisinga bileta mitafu mu face katrupi mbadensa abatu nyumiye ko kubirungi bitali birungi twandibye esonyiye. Hola wote mwana mama. Iliko de ajaya tunulire omuntu wagenda ewa sipapa. Eri abachala ngaba badde na bayimbi abasikade abasubira binji. Wobadde wali toina contract. Ina nebe yawe moto kaba tracker man ngate baina contract. Gwe tokoze icha kutwala music. Wadde video wadde chindwe chenja wadde kuwe motoka lwaji to wawe bachindu. Nkugambye we ntirupi nti nyinza okubanga siyambiddwa ko like musically nyinza okubanga siyambiddwa ko like mu ngeri ya byantambula ba transport nenga lwe ebintu ebinyambiddwa ko ebirala nga nabyo nirubi tunulira mbisime. Of course nga sigenda bibu samaso mbije kama saten tunulira ebitampereddwa lwa nsonga ebitampereddwa biba tebinnampeebwa tebibeera byange nebyo ebimpereddwa bibeera ebyange so I have to appreciate that I've got okusinga ekyo kye sinabakola ki kufuna. Yeah man. So tunulire office paper entertainment obulamu obutandise butandikide wa obulamu butandikide mukuyiga like office paper entertainment topic eyo jijeo kati obulamu bubadde mukuyiga luliwe tuddake mabega kati tuvudde mukuyiga kati obulamu bugenda mubikolwa tugenda mu practicals ebo tubanga tubadde mukusoma kati tugenda mubikolwa tugenda kudda mukola cause tubadde tufuna experience kufuna experience mwana omuntu like omuntu okubera mune center abera atya omuntu okubera mune motoke ya kabi rupi tubiye gomba tebi mvubuka te gomba kubana motoka ya kabi kati most of the times bagamba mbulirago itana enkubulire byo ina bankubulire byo roza most of the times obera ne bachali baba singo obunji nga bazanyi bazala most of the times obongo bo bugenda kubera kuzala ngo zanya zala bubera ne bachali bonga bavuga bugali na ogenda kuingira impaka awo ijja kwagala okola practice zo bugali mwe mpaka ovuga bugali mwe mpaka bubera ne bachali bonga bavuga ma motoka ga kabi kijja kwa attracting omutimo jafuna inspiration munda mutima webuze ne kati nze nkoze ntia okitegedde nze okwate kubogenda side I wanted to be motivated by something zingambira bako manye nti mchino chiriwe chino chiriwe chiti fine katonda mulungi benafuna yo nabifuna mu bwongo ebyannemu okukwata byannema okuyiga byannema okuyiga kozi tosobola kubeera perfect in everything naye I appreciate that ekyo kye najjayo nti ku kitono kye najja right now wemba siriyo tomanya kisobola okunyamba okutandikirako ensi endala lwa nsonga obulamu bukyuka buli lunaku rupi okitegeera so gwo nga tonagenda wa gye tugenze management of that management nebisigadde mu kaseera ako wakuba noyambuka Facebook page ne online platform ne tuulira nti zaali hacked oba zaatwalibwa nga zaali managed by omuvuka manyikiddwa nga iPro series zaakudizibwa nenda sebo bazitwala ne rupi katonda wamanyi nti ebiseera ebyo by the panic ya stress eri amanyi page zange zitwaliddwa abantu bapostingako ebintu ebyekisiru jukira obanga oyina page nga bagiyita rupi nga buli muntu ajimanyi nti rupi ekipostingibwa kuno ebeera ndowooza ya rupi jukira eri Facebook ekubuuza ekibuuza ekugamba nti what is on your mind kyekiri ku bwongo obwo kitegeeza ky'otaddeyo kyonna kyekibeera ku bwongo obwo era kyekiraga entegeerayo okitegeera n'enkola gy'okolamu ebintu ebyo most of the times
Kati mukasera kunagena nimfu nobuzi mu page yange yatwalibwa. Nimba nga sichaji owninga ngoli naji tutesi manyu watufu wali ninga postinga kubya yagala postinga kubya yagala nekatonda mulunji nti abantu babufu bamala ni bajibuka ni bajivako nenkola page endala era record era butida era right now page yange tambula bulunji era nebaza mukama nti wembadde wakati mu concentration badde ntambuza page yange mpola mpola nga sijitadembya boosting smile bichibichi bya kwesudia wabale nzimbala abesudia babustinga zi page mbo bakobera x simanya nyingi nyo ogenda okwebera abantu abalike nzo sanga mba bagundi bano bayindi smile ba filipino abamunga fake accounts ife tukole ekintu nga kiri real nga kiri straight recordela butida page teri boosted ne tambula bulungi nyonyonyo mbandu emitwale mikoma nti views zola bisawa zino ze kuba ziba za dala we kugamba nti 10k bila 10k tebira boosted nti mulimbi fake account mulungi era mwana mwena bambi abagizi ba fake enda ku record ela butida page we liyao eliko record ela butida Facebook account eliko record ela butida we mogoro ya man tuina une lake city music updates ya chibina Lake City Music Updates. Ye bilako updates ziri mu kibina kati wanwali mu rehearsal wanwagenda ku show bintu. Lake City Updates twa sembobera ebali abali bakana na abasigadde mikwano jo. Ne tube esonywa muli mu bayimbe kati aba. Asija gamanti muli mu abayimbi abapya of course abayimbi abapya mu ebali na yina abakadde na umwe ebali. Abayimbi bonna mu ebali nga bwe twali nga group ya dawo we eri katonda wa mind ya damu na ajigata nti wakati mu concentration nawo nga nzikakanye. Katonda yalaga mikwano jange abali bakaya abakabasajja banyu urabakabasajja banyu mandi atetu ine bintu bingi nyonyonyonyonyo byokola obo kitegera era ne bakomawo ne baleta apologies zaabwe bambi ne tuzikiriza cause fe tuli one love fe tuli ba Luganda fine ne nsito saji tamunge eri straight muyombane mulwana bichibichi batada end of the day musinkane nsine bagata obo kitegera ndika tuli fena Sitizo loyo jali mlake city lake city music Sitizo jali right now bebe yanga jipiri jali Yangren Labongo Bruno Sino abana bonna je bali mumbere no ankujukiza mukatini bade saka nakudayo amukasira ko bade no lockdown record era tulira akwati watu ali wa mukomera chechi kutuwaza mukomera mami na tukubira omulanga ne tudukira omulango ogo ne guba nti a police no kuyayana at least amanyi ga abantu record era nabanga asumulirwa ava mukomera chechi kutuwaza mukomera olaba rupi chaino manya munseno buli chetuita mebere experience ku echo kuyiga kati nze champion chokuyiga nti napata ina musango nabo basobola okusibwa atendo mune mtu asobola okusibwa nga taina musango na maloni banga linji nyonyo nze neba zakatonda nti basiba ebanga teliali dene nyo just zali wiki 3 ne ku muntu gwa tasibanga ko kosi bali te bansibanga ko lyali dene neche neba za mukama nti ya, nayo yali experience kwana ali singiranga ko mukomera kumanya bichi bela mukomera experience ye komera sijina nti champulo okubera bei munda mutima ne haso yango kuberewe yeye bei kubichibye isemo bo kitegera mwana wa mama nti bwe bakusiba ufuku musajja sigamye nti gwe batasibanga ko si musajja ne bakusiba like you become a real man omanya nti NNC abasajja bo kitegera ne nga sija gamanti waliwo chance bwe bacho kite waliwo chola agambye nti champe chokuiga nti nabataina musango gonda baso olokusibwa mami jali Mami jali mulungi bambi mukama badamu kumye bulungi raka tunamwe baza kula mami ya mukumye bulungi bambi taina buzibu. Okay, nga mumbere no nga of course njagala kujikiza baganda bange aba barista cafe shop and school banonye ko abaja kuigiriza kutabula zimmoschi izuzo na mischeze zakabize zi products zakabize nja ulize batabula ezakabine bakufunya no mulimwe Dubai kata ne ife bisigaddeo bakuigiriza kubandi basangiwa opposite na lukolongao opposite ne hash banonye ko mukwatakanewe nga bakuigiriza bintu byokutabula cocktails ne bintu byenja ulumbenga mukwata so mumbere no nga kuliko era njaka lukubanga mota music omupya ali ati tuinawe ku samples bana Uganda balindide bana bambabulaya abakona kadaka ba subscribe nga balindire channel ye ya YouTube yo chajirina channel ya YouTube yoba neyo elite bajitwalera mami sam subscribing still record ela butida erobero jiraba record ela butida nga yaliyo erobero mulaba kwa yetabula twa tukenda leta album amerika nyimba 12 kuliko luimbo lugamanti webaze katonda lugamanti webaze katonda ntio mwana ote yetunda webazanga katonda ntio mwana osimu yaye mwesimye bebe nyumirizamu nga nobwesigwa babu basamu rupi yeah.
We simi mwana mama yaba kwenyumiriza mga nobo isi wababu kusamu. Akakai mbaka genda kujira kwe alba. Mwana mama singi na chesi bako na nsonga. Management nze njagala moyo mganda wange. Wachitege denti. Njagala moyo. Like njagala moyo gumfana na. Gwe guba gummanaginga. Bwechina batu sebo senga mkama atusasi. Deguja kuja, guja kwe ritago gwenye ni gwenye nga. Tetu ya yanye na guno nyanyo nti wagusa bobacho bachi guja kuja. Na ye, buguba teguze la still. Katonda so kubera manager afene tupate tuina promoter yenna. Okay. Yeah man. Okay, mumbere no njaga lubai bazoku wanti mbade bala yivalunji. Mkone kadako msubscribing in channel inkola video. Tuli migo katesa tuchitegeza tuamboka tuamboka. Very soon tuja kube jackpot yu wali ya platinum wa silverware yemi tuwale kumi. So mumbere no njaga lukubu za blood wang Frank Lainoelo kuwango bado. Figo wizi chiti chiti haa. Yes, msaje wa muku watako masape agalina na ye. Ye wale kuwanga ni kumuto kwa hali. Yes, liko di era blood wa folia ya nima viga. Labongo, wamita angren labongo. Rain labongo. Atenga ina ne chari wamita bebe yanga jipiri. Yeah. Jipiri ne labongo tuba ulidanga ko. Jipiri labongo tuba soma ko. Bebanu. Bebanu benyini benyini be mwasoma ngako. Era na chenche baliza katondo okubanti nze mbaina. Okay. Mbele yo, kona kadako, nkujikiza wakana wa barista, coffee shop and school, basa angiwa opposite, na luko longo ba igirize bintu yoku tabula tabula yoku cocktails, nebisa kade, banonye kuna muganda wange sama, ina gala jao mondeba, ngukiri langade chekaba, wanemu nonye kwa jukukoli ya moto keza, kabi yezenja ulo, kwa sani RP Music Promotion, wetulia uturo nyako online, upromoting endongo angozo, namu avenizo nga online, both mainstream media, ne wali wansimple, chikina kwa chikuwa sana, radio, TV, ne online wetuli, so, we sign out, thank you so much.